Mwana waffe sitole ki mwana? Mwana ekikunkubizza eh? Akawala kano mwana ngenda kaleka. Boyi wange amazima gali nti kantagazizza nnyo. Olwaleero twetegese nga tugenda mu kiraabu, naye olutuuse wano kanzizizza mbu bya doyi doyi mbu ate ssente ssente nga zennyina mwana ne kaŋŋamba tezijja kukola. Era ko kagenze mu kiraabu kokka. Kinnumye nnyo nnyo kubanga kampisizaamu amaaso ate nga nkola buli kimu, naye simanyi oba kagenze kucakala na baani. Era amazima amatuufu ŋŋenda kukakyawa, era ntudde wano ku mulyango ewaako, njagala nkakyawe olwaleero tukite, sigenda kuddamu eyo byakulumwa mutwe. Aa, sisobola kukaleka kabe nga tekamanyi, nina okukatulira kakimanye nti kyekituufu. Aa, nze omutima ŋŋenda kuguma, sisobola kutundugga. Miki. Sooka olindeko katono nyakuddira. Lindako. Okuva nakulese wano okyaliwa? Okuva nakulese wano okyaliwa? Shiba, okomyewo essaawa eno, mbadde sikisuubira. Obwedda ndi wano nga ntudde nkulinze, naye kikoze bulungi, mbadde mmanyi ogenda kudda kiro. Shiba, togenze mu kiraabu gy'obadde olaga? Aa, mbadde awo ne neekuba mu mutima ne ŋŋamba owaaye bwe ntaseetolinga ebyo eby'okutambula tebiggwayo, kuba esigiri yange baagibbira wabweru, mbadde sikyafumba mmere, emmere ya mu wuteeri tesoboka, ne nsalawo ngulemu sigiri nkomewo ewaka kuba ebyokukyakala tebiggwayo. Era kinneewunyisizza. Naye Shiba, kiki ekikulimu? Kubanga buli lwe ndowooza okukukyawa ate okolayo ekyamagezi. Mbadde nkomyewo nange wano nga njagala nkulabe nkukakase nti olwaleero nkukyaye era nkutadde. Wankoze bubi nnyo n'ondeka wano eno n'ogenda. Sisobola kubeera awo nga ndowooza nti onjagala naye nga tonjagala. Wadde ssente zange tugende ffenna, ogenze wekka. Ng'ate twadde tugenda ffenna, gw'ogende mu kiraabu nkomewo nga ndi musanyufu oba mbeere eyo. Mbadde nzize kukukyawa leero. Pulogulaamu zange ozirinnyamu nnyo. Kati gwe ozze n'essigiri eno ng'omukazi ow'obuvunaanyizibwa. Bwe babaaga amateeka baagabaga nga wooli gajje ewe wakaawo agatuuka n'okukusibya enjala. Daddy, bukubulize nti akubye mama Bobu n'agamba agenze kunaaba. Daddy, tubagubantule Bobu. Daddy, oli otya? Endi. Ogamba otya? Gyendi. Mama Bobu agambye mpa 5 ndya ayisikuliimu. Munange nze njala neerumira, natumiza dda emmere sigiraba. Njala ekuluma ng'olyose. Olyose, njala ekuluma. Katudde akuwe mpa 5 byange. Bob, ate taata afe enjala. Afe, afe tulye omuceere. Ani anaakuwanga ssente? Mama agambye mpa 5. Mpa 5 byange. Mpa 5 byange. Kakati. Kwata, kwata. Ekyo kikyagala. Njagala 5. 5 sibirina. Sirina nange 5, mpa 5. Miki, kozi ogambye obadde oyagala kunkyawa. Tusooke nkyawa, sikirina buzibu. Sisobola kukukyawa ng'okoze ekyamagezi n'okomawo n'essigiri n'omulawo, kubanga ekyo kye kikakasa nti oli mukazi mugezi. Tokivaako kuba ekikukomezaawo wano kunkyawa. Gwe nkugambye kimu nkyawa, ogende, nze sirinaamu buzibu. Ekituufu nkwagala, omutima gutundugga, sisobola kubeera awo n'olowooza nti nsobola okukukyawa ng'okoze ekintu nga kino. Lindako, bwe nagenze nagambyeko nti sigala wano oba ogende. Shiba, oluganda lw'otategeera, nkugambye ekibadde kinzizizza kukukyawa, kubanga wano we wandese nga ŋŋenda ŋŋenze siri musanyufu. Anti tuukiriza kyo ekyakukomezaawo nkyawa ogende. Ha, kati bikyuseemu bebi. Amazima gali nti omukwano gwe nnina mungi, Just weetereeze, eh? Nange bibadde binnuma, omutima gubadde guntunduga, ngamba ogenze nagasajja galala mu kiraabu. Naye kati engeri gy'otagenze sigenda kukukyawa, kuba nkwagala baby. Miki, obuzibu tolina kyongattako. Okwetereza sigaana kwetereza, naye tolina kyongattako. Tobeera awo kuba ebirowoozo by'olina kukyakala na kulya. Tobeerangako awo n'ogamba aa Shiba kamuwe ku ssente za rent, oba kamuwe ku ssente z'amasannyalaze, oba ez'olugoye, oba ez'enviiri, kuba ne bwe mba nina kye neetaaga nsooka kusikamu busi ssente nga sigambye. Naye Shiba oyogedde bubi, kubanga buli lw'onsaba ssente nange nfuba okulaba nga nzikuwa, ate okimanyi bulungi nti nze sikola. Kasente kenfuna konna nkakuleetera, nze wuwo seetaaya, era ebiseera ebisinga onkomya wano tonzikiriza kuyingira. Kati naasobola kumanya ntya bye weetaaga mu nju? Miki, omuntu ne wabeera awo nti asetolinga abeere ku ggwe wekka, aba takisobola. Tasobola setolinga naawe, afundikira akugasseeko omulala, kuba tolina ky'osobola kukola. Naye Shiba, amazima gali nti obimanyi ebyange byonna. Sigamba nti oba sifaayo, naye n'akatono ke nnina nkakuwa. Siina mulimu, linda nfune omulimu, ekyo ŋŋenda kuba nkikola. Ekyomulimu tobaako nakyo ŋŋamba, kuba ku luli wannimba mbu ofunye omulimu saagulaba. Mwana bigaana bugaanyi. Ye bambi tetuleekaana. Omanyi ogoya kawunga ka muwogo? Kawunga ka muwogo kongezaako, naye si kagoya, waffe tetulya kawunga. Kwata kwata, tolina ky'osobola kunnyamba, kati ekyo ky'ojja okunnyamba. Omanyi tobeera na ssente. Mwana. Genda nakatudde akufunire kyenki. Bobo, twala ezo ezisinga obungi. Zino. Genda wa Nakatudde avungise akuwa ebinusu by'oyagala. Katudde agenda afuna kyengi Bobo. Katudde. Kale. Annange enjala ennuma. Njala ekuluma. Ne gwe natumye emmere naye tayangwa. Yose. Ogenda kufa. Twalidde empuuta mpunu. Empuuta mpunu. Twalidde empuuta, ono si mpunu gy'agamba gitwalidde. Twalidde empuuta. Ono mpunu, ono mpuuta. Mpuuta mpunu, mpuuta mpunu. Nedda Bobo. Muli mpuuta mpunu. Tukagenda. Mugende. Kuba akuganiriza. Mzee, omwana wawe kitomulerako. Omwana wo mulerengako. Daddy, bye, ngeze leeta ice cream. Kale. Bye. Bye. Mzee, mutabani wo baaba. Naye akwagala oyo omwana. Anjagala naye. Ate kiki? Si gwe omuzaala? Nze muzaala. Naye antawaanya. Aba akusanyukira. Weyagala akole ata? Alina okukusanyukira mwana wo. Oba nnyina yansoba musibe. Ate kiki? Mzee, omwana alina gw'ozadde aba mwana. Aba mwana. Abaana tubasosolanga. Oyo Bob yewuwo. Wayagala omulerako mulere. Bw'akusaba ice cream muwe. Okutegeera. Ice cream muwadde. Naye lwaki toyagala ate mmulera? Omwenyinyala ng'ate mwana wo. Mzee, ezo si kirungi. Akasatiro basatira.